bwe ziba nga sende za Pentagon zisobola okubula then mba nyina kutunda taka lino odinoza taka etakolo za lya sente nga meka kubira mukame ngaleza amanyo bango bitegedde kawede muda saide eno pasta bujingo hawero kutunda taka lya Scanlan land singe ndigaze watelezese obukadde 10 obwetagisa okuzimba Pentagon ebyo nebirala byenkuletedde ate ye speaker Anita Mongo agobye ekiwandiiko ekijja Matthias Mpuuga mu ntebe ya wa commission. Right Honorable Speaker Anita Mongo, nuko debaluwe ya wandikibwa saba wandisi w'ekibiina kya National Unity Platform, David Lubongoya, nga saba parliamenti, ejeko mafaya Mpuuga, kuba commissioner wa parliamenti. Anita Mongo agamba nti Unity Platform teina buyinza kubanga ejjako mafaya Mpuuga mu kifo kye kubanga commissioner wa parliament alondebwa parliament era nga parliament eri mu buyinza okumujjako singa olabanga takyasobola kukola mulimu gwe obanga agudde ddalu obanga tali mu right state of mind era nga munnange bo singa abatakyasobola kuweereza government awo nga ajjibwako kuba commissioner. Right Honorable Speaker agamba nti bonga bo parliament tebanafuna buzibu mu mafaya Mpuuga era nga tebasobola mujja kuba commissioner lwa butakanya bugenda maso mu kibiina kya National Unity Platform. Anita Mongo agamba nti ekibiina kya National Unity Platform kyasaba okujja ku mafaya Mpuuga nga kino kikontana n'amateeka kwosa ne kawairo akafuga parliament era nga kino si kituufu. Anita Mongo agamba mafaya Mpuuga wakusigala mu kifo kye yadde ekibiina kya National Unity Platform tekikkiriza kubanga commissioner wa parliament alondebwa parliament so si National Unity Platform. Nkozeza keno yo I smell love in the air. Eddie Kenzo yavayo oluvannyuma lw'okubanga omukyala Fiona Nyamtoro yakalondebwa kubwa minister na mukongratulate nga era abantu ne bagamba kyekigenda maaso kwegamba omugamu ntandikirawo ogusala kubanga bingi byali bitambula nti omukyalo ono yazalya ne Eddie Kenzo omwana naye nga munnaye amawulire gakyali mu nkuubo so twabadde tukyali awo twalabako omukyalo oyo era still nga yambadde jaketi yemu Eddie Kenzo gyayambadde ne tugamba era wandibaawo ekigenda maaso so over the weekend ababiri baneno babadde bombi era baalabiddwako nga bagenze okukyalira muwala wa Eddie Kenzo Maya Msuza era ng'omwana ono ye omwana wa Rema gwe bazaala ne Eddie Kenzo era munaaye ababiri baneno bagenze bonna okubanga bakyalira Eddie Kenzo havudeo na tutegeza nti omukyalo oyo mukwano gwe nnyo tetumanyi oba wa kumutima oba nedda kubanga bamwogerako n'akamwenyumwenyu kajja ku matama ate nga nkuzizzaako ku saidi eno yeshira Gashumba akedde kusanyalaza intaneti kwegamba bwatusuddemu akafaananyi akabunye emitimbagano buli wamu ebagamba kano ka fashoni ke kamulemesezza okwambala nika kano ka fashoni nga kali bulalamuko akafaananyi konno kwogezza abantu obwama ne bagamba ne mutufu naye muwala wa Gashumba ng'okisusizzaamuko anti leero ng'okyambusizza akakuye nga kali bulala naye ngaffe abakimanyi nti Shira Gashumba ndi yobo buntu ye abumanyi era tabulinaako buzibu ya